wabaddewo duka duka mu kibuga ekyekinoni mu district ye Rwengo polisi webadde ng'ekwata abavubuka abalumbye omubaka wa Bukoto South mu ssetteesezo Dr. Twaha Kagabo Muzeeyi ne bamulemesa okwogerera mu lukungaana lwabadde akubye mu kitundu nga bamulumiriza okuba kirumira mpuyi bbiri alya mu lulimene mu luzise. Munanu pu Dr. Twaha Kagabo Muzeeyi abadde ku stage ya boda boda nga abuulira abantu ebigenda mu maaso mu parliament yawe ekibinja ky'abavubuka gye kivudde abakirimu ne bamusalako ng'enjogera bw'eri nga bamulangira obunnanfuusi tibe baamutuma okubateeseza mu parliament yabivaako dda yeekolera bibye. Omubaka Dr. Twaha Kagabo Muzeeyi olulabye nga abavubuka bano batabukidde ddala yeemuludde busota n'atonta era atemezza ku poliisi ng'enesitukidde mu bwangu nejja n'ekwatako babiri okubamala amampaati agatambuze kovu n'ekitanga erinaasengejja. Ensangi zino omubaka Dr. Twaha Kagabo abadde awulirwa nnyo mu nsonga ezitali zimu ng'alina enjo endowooza eyawukanako ku ya banne bwe bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Omwogezi wa polisi mu kitundu ekyo Twaha Kasirye agambye nti ababiri abakwatiddwa Charles Mukibi ne Fred Kasita era nti akadde konna bagenda kutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe. Member of Parliament Dr. Kagabo Twaha ngono yabadde ayogerako eri abantu b'ekinoni bwe yabadde ali mu kubanyonyola ku nsonga eyo abantu bano ababiri Kasita Fred ne Mukibi Charles ne bavaayo ne bavoola kulembeza ono w'ekitundu kino nga bagamba nti byabagamba tebirina amakulu era nga bali mu kugezaako kugamba abantu okubeera nti tebamuwuliriza kino ekyaleeseewo akajagalalo abatuuze ne baagala n'okulwana nga olw'ebigambo ebyo byavudde bantu bano era polisi yategeezeddwako ku nsonga eno dukazambwa okulaba nti egenda okutaasa embeera mu kabuga kinoni. Ye omubaka Dr. Twaha Kagabo Muzeeyi agambye nti abantu balina okuwa abakulembeze ekitiibwa n'agamba nti be bamuvunaana obutakola si gwe mulimu gwe ogwamutwaza mu palamenti ya Uganda. Twaha Kagabo Muzeeyi akinoganyiza nti yeetajja kuba musibe wa byabufuzi n'akikkaatiriza nti abavubuka abo okubasonyiwa balina okumwetondera nga bakikola buli lunaku okumala ennaku musanvu ate nga bakikola mu lujjudde anti bulijja kusinga kukubya gw'okutte. Nze sijja kukkiriza kubeera musibe wa byabufuzi olw'okuba neeraliikira nnyo bw'ate tebampe kalulu tebampe kalulu aa ebyo sibigenderako. Omuntu bw'atampa kitiibwa nange nsijja muwa kitiibwa. Omuntu bw'ankolako effujjo nange mmukolako effujjo. Tiyinza kubeera musibe wa byabufuzi n'abantu batalina mpisa. Ekisembayo abalala bakimanyi naddala bannaffe abalala abalowooza beegendereza abantu ababalimba nti buli azza omusango yeekweka mu kuwoza nti bankutte mu bya nnuu. Buli azzamo mu bantu baffe abaatuwagira atugamba bugambi nti banku ogwo muzina gwo bagukomye. Nuupu si kibiina ky'abantu bamenyi b'amateeka era ekibiina kya nuupu tekiriwo kyekihabali ng'abamenyi b'amateeka. Okay, wabula abatuuze abamu tebasanyukidde bya mubaka waabwe Dr. Twaha Kagabo okuggalira abalonzi era ye kansala akimu Kizza Saula nga mwana nzaalwa ow'erwenga amuwabudde nti bw'anaagenda ng'asiba abantu olw'ensonga z'ebyobufuzi ayolekedde okusiba Uganda yonna. Buli w'oba ng'oli mukulembeze nga baakulonda oli member of parliament oli road councillor nga nze oli chairman wa district no president yennyini tusiiba tumuchallenginga buli lunaku lwaki president kino tokikola lwaki ffe ab'e Kampala budget gy'otuwa tetumala lwaki abaalwengo balina budget ya busente butono nnyo aba town council y'ekinoni n'oba wa miliyoni 50 bakikumu 5 omwaka sente ze tezina kizisobola kukola ebyo bulijjo tusiba tubyogera naye bw'ogamba nti onoosiba buli muntu yenna either akuzzeemu oba akubuuzizza ekibuuzo oba yeemulugunyizza kiba kitegeeza nti eggwanga lyonna ojja ddisiba. Njagala kuwa magezi muganda wange Honorable Kagabo nti abeemukakkamu ebyo mu bukulembeze bibaamu profession era ey'obusawo gy'alimu abasawo bwe batatera kubuuzibwa bintu bingi. Kijja kutambulira ku ntoli z'abantu oba tebampa kalulu balekeyo. Eno statement ekoleddwa Dr. Twaha Kagabo Muzeeyi eyeesimbawo ku National Unity Platform Card. Omubaka wenna nga weesimbawo ku lw'abantu mukwano gwanga mpuliriza olina okubeera ng'omanya nti owabulwa. Omubaka ono azeeye mu lugunyizibwako enfunda eziwerako nti ono alabika alye mu lulime ne mu luzise era nga pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bwe yatugamba nti tujja balabiranga ku bikolwa byabwe ono yeeyoleka dda nga y'omu ku abo abalabika okulya mu lulime ne mu luzise. Era bwe yatuuse Rwengo
ne bamwokya kajojijoji w'ebibuuzo ku boda boda stage bwe yalabye talina ansa kwe kwolekera poliisi. Naye mukwano gwanga mpuliriza, bw'obanga weesimbawo ku lw'abantu n'obeera ng'oyisemu kuweereza bantu, lwaki osiba abantu? Abantu abo bennyini nnyini be balina okujjayo era be balina okuzzaayo. Nkakasa statement eyakoleddwa, tolira kuzinira ku ntoli z'abantu, tojja kubeera musibe lwa byabufuzi. Ani yabikuleetamu? Wali musawo, lwaki tewasigala emulago oba emmengo n'ojjanjaba abantu? Simanyi lwaki baddokita bonna abajjira ku kadi ya National Unity Platform be baatuuka mu Parliament ne beerabira obuvunaanyizibwa bwabwe? Dokita Abedi Bwanika ow'omukimaanya naye bw'omutunulira y'omu ku basongeddwamu ennyo ennwe okulya mu lulime ne muluzise. Kaakati ne Dokita Twaha Kagabo naye yeegasseeko ku bano abasongeddwamu okubeera bakirumira mpuyi bbiri, wabula ate bano tebaagala kunenyezebwako era bw'obagamba ku nsonga ey'okulya ennyo be basinga okwekaza n'okuvaayo okwewakana mu lwatu nga bo bwe batalyangako era nga baweereza abantu, wabula ng'ebikolwa byabwe byongera okulumiriza n'okulumika nti aaa enkola ya bano si eyo yennyini nnyini ennungamu. Kale omubaka ng'ono bw'atandika okugenda ng'asibaasiba abantu n'avaayo naga nti nze okubasonyiwa balina okuvaayo mu lwatu ne banneetondera okumala ennaku 7, eyo si ekalakita entuufu ey'omukulembeze. Era omukulembeze omutuufu abeera asonyiwa, naye ekyebuuzibwa bano b'okutte bazizza gwaki? Era lwaki bakugamba ku nsobi zo onyiiga nga kye bakugambyeko ddala ddala obadde tokikola? Kale gw'ayagala edduuka kuba ku namba y'essimu eri ku sikuliini obateekako WhatsApp message, ng'olina saluuni ey'abakazi bakwaniriza, ng'oli wa pedicure oba manicure bakwaniriza, osala njala osiiga njala bakwaniriza, olina print okola photocopy bakwaniriza, edduuka liri wali Makindye opposite Haji Haruna Mbiru restaurant okumpi ne Pakalasti, osasula mwezi gw'okoze, mukwano gwanga mpuliriza wayonjo security weri ate wakolera ddala kinnawattaka. Wano nno ogenda kubeera osaburentinga n'omukyalo omulala gw'onoosanga mu dduuka eryo mubeerenga mukoleramu babiri. Wabula okudda ku mulamwa, National Unity Platform kibiina kya bannayuganda gaali maanyi g'abantu, bulwovayo n'ogaa tojja kuzinira ku ntoli z'abantu. Abantu abo beerekereza, sigo wali weesimbyewo wekka mukulu Twaha Kagabo, sigo wali weesimbyewo wekka, abaali beesimbyewo baali bangi, naye abantu baasalawo baweggwe obaweereze. Era abantu abo okulumba okwogerako naawe mu mbeera nga toni ekyuse tekitegeeza nti bakuwalana, tekitegeeza nti tebakwagala, wabula kabeera kabonero kalaga nti obayiye wabayiwa. Kye baakusuubiramu si ky'okola. N'olw'ensonga eyo, mu kifo ky'okukozesa poliisi n'okwekazaakaza, kyusa mu by'okola, kyusa mu by'okola. Olowooza lwaki ababaka abalala bwe babeera batambudde ne bagenda ku masiteegi ga boda boda tewali abasonga mu nnwe? Lwaki tebabayombesa? Lwaki tebabakazaakaza? Kae nonno nga naawe omukulembeze olina okwekuba mu ttooki otulewo mu kisenge olabe ddala lwaki abantu bano bampisa bwe bati, lwaki banswaza? Era bakyakuswaza nnyo ate okyabasiba nnyo kubanga bye baakutuma okukola, mukwano gwange, si by'okola. By'okola balaba byawukana ku ebyo bye baali basuubira. So mukwano gwange weekube mu ttooki, nawe nawe n'omubaka omulala eyeekweka n'obeera ng'abantu be wakiikira tokyasobola na kubeera ng'obasemberera, oyogereko nabo weekube mu ttooki kye bantu mukukola kyenkola. Bw'onoolabanga abantu bakulumba, abantu bakukyomera, kitegeeza wava ku mulamwa. Njagalodde ku mulamwa abantu bajja kutambulanga naawe, mukwano gwange mpuliriza. Kale n'obuwombe ffe nnyo nkusaba video yaffe eno gimpeera ekigalongo, bw'oba olimpya subscribinga ku channel yaffe tutambulenga ffe n'amawulire gaffe ag'omuntu wa bulijjo, nakugamba gye tutambula nago wano mukulu Twaha Kagabo weekyekinge ne banno mwenna bwe mukola omulimu ogwo obeerenga otambula nabo mu mbeera entuufu eya National Unity Platform. I sign out for now. Peace.